si balungi era kye babakoledde bakyala bano Mungu atuyulize atugule atusaasire abateekeko n'obu era bizibu. Amanya gageze Hajji Amin Ssentongo, nkola ne Kyankwazi District Administration Acting Chairperson LC5 Kyankwazi District. Ndi mutuuze wa wano ate omutaka omukulu kansangwawo wano e Kawaala. Era ewange webapaakinze emmotoka amaka gange. Omulangira ono n'abaana bano bafiidde South Africa mu accident. Omulenzi yabadde avuga SK yabadde akozesa South Africa. Bakuze n'abaana bange, basomye n'abaana bange, babadde bazanyira mu lujja ewange. Era Hajjati owa wano yankubira essimu nga akabenje kano kaguddewo. Mba naakafuna simu ya Hajjati, mutabani wange Dr. Sabugwa ali America, nankubira essimu naga nti abaana betwazanyanga nabo bafunye akabenje South Africa. Kati awo okutegera kwazigweddemu nga n'emikutu batandise okutambula ku mikutu. Kwe kujja wano okuva e Kyankwazi n'erijja bukubirire wano. Tumaze ennaku 8 bafiidde South Africa nga bavuga okugenda ku embassy ya Uganda okufuna obuyambi okurenewinga documents zaabwe. Bafunidde akabenje era tukayina n'ebifaananyi twabiraze n'emmotoka double cabin gye babaddemu empya zino ennene ez'e South Africa. N'olwekyo nti mu kiseera kino twagala kwebaza naddala twebaza mmwe bannamawulire na bannamikutu abategeezezza ensi yonna nga bannayuganda bafiidde South Africa. Si kyangu okuba nti process eno bantu basobola okuyita mu nnaku zino 8 emirambo nirijja. Nze mwennyini kamwa koogera nina mwannyinaze bamuyita Zuwaina yafiira e China paka kati yalemerayo. Era nebaza President Yoweri Kaguta Museveni yampa ekyankwazi $2,000 ekyomukisa omubi mwannyinaze bwe yagenda e China ate baasasula bufere paka kati omulambo gukyatulemeddeyo. Naye olaba omulimu gwe mukoze wano mulimu munene nnyo era twagala kusaasira Mulangira Wasajja n'abaana be ne maama. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kubanga bano abaana batukulidde mu ngalo, bamaze okusoma, balina ne munnaabwe wano eyali asigadde wano yakamala amateeka ku Road Development Center muwala n'abalala. Naye bonna okufa omulundi ogumu n'ebigambo byatuweddeko. Naye twebaza embassy ya Uganda South Africa, twebaza bannamawulire naddala Bukedde ne New Vision Group, twebaza bonna abakoze publicity okulaga abantu bano bonna mu ggwanga n'ensi yonna. Era twebaza bonna abaataddemu omukono n'otuddukirira. Maama azaala abaana bano mwannyinaze aŋŋambye ku makya ng'atuuse, kubanga omulenzi yatuuse kati, ababiri bali baatuuse eggulo babadde mu funeral home e Lubaga. Naye aŋŋambye nti n'aba Uganda Airlines bamuwadde fare ne bamutuuza ne first class ne bamusalirako n'emiwendo. Kale olaba impact eyo yonna, buli abaakutte ku kintu, buli abalina kye baakutteko. Banesi tulina bingi, enjega eno etugwiridde nga bannakawaala, nga bannakasubi, nga banna Lubaga division n'Obwakabaka bwa Uganda, kubanga Baganda n'omwana kitaabwe abazaala muganda wange Omulangira Wasajja n'eggwanga lyonna tufiiriddwa. Kitalo nnyo era kitalo ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bano badde batuuze bange mu kitundu nange gye nali mpangaalira Nkomazi municipality nga bawangalira ku kyalo ekiyitibwa Sikumanzidaala. Sikumanzidaala babadde batuuze abakkakkamu abeeyisa obulungi mu community.
bbanga ettono lye nawangaalako nabo emyaka egiri wakati w'ena ku etaano. Badde mbamanya ate babadde baana ab'eddiini nga bakkiririza mu mutonzi waabwe. Kale kitalo nnyo ekyaguddewo ku mwannyinaffe Jamila Mukasa. Tuuse okusaasira kwange wamu ne ba community members Ugandan community in Nkomazi, South Africa. Tutuusa okunyolwa kwaffe olw'ekyo ekyagwawo ku mmemba munnaffe Jamila Mukasa okuviirwako abaana be 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Badde bava ku kyalo kwe babadde bawangaalira kwe babadde basula ekiyitibwa Nansi nga bagenda ewa maama waabwe ku lunaku makya. Era ekyaviirako akabenje yali nte eyali mu luguudo yavaako akabenje. Emmotoka zaakolayidinga Edon. Omugoba omulala eyali ava e Sukumani nga nabo bava e Nansi, akaalo ke bayita Langloop, ewaagwa obuzibu obwo. Oli bw'awugula mmotoka ne zikola ki? Ne zikwatagana. Essaawa eyo baali bagenda wa maama, naye nga bo emirimu gyabwe babadde bakolera kyalo ekiyitibwa Nansi era nga kiri mu Nkomazi municipality. Nkomazi NKOMAZI in Mpumalanga province. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannaayi, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'uun. Kitalo nnyo ekyokuviibwako mikwano gyaffe ate nga bawala baffe ate nga omu mutabani waffe nga baana ba mukwano gwaffe ate nga sisita waffe. Omukyalo oyo mpangadde naye for a long time. I've known her since 2011. We were like sisters in SA. Naye era olwawulidde nti there was an accident in South Africa, ate abaana they passed away. Twadduse kubeera nti tudduukirira famire eno kubeera awamu ng'abazadde. Era twebaza Embassy ya South Africa kubeera nti yatudduukiridde ne ba chairman b'ebitundu bonna. Waliwo chairman wa Kawusa bamuyita Mr. Moses Chibombo Salongo. He played a very big role okubeera nti yakoodde all the Ugandans in South Africa in the 9 provinces okubeera nti batudduukirira since the 10th okubeera nti kati abaana bonna batuuse ne mami n'atuuka. Twebaza ne Uganda Airline eyatusobozesezza okubeera nti even the people that travelled with the mother, they were discounted on their tickets. They travelled in first class. Naye nga bannaayi, we are speechless. Bannayuganda South Africa baatulaze laavu okubeera nti abaana 3 within 1 week n'abalala gye bali mu mortuary. Naye these ones, it was an urgent call. N'abalala abroad, UK, Dubai, when they had, twebaza n'omwami Mapo Julio alanga bwe tuba tufunye ekizibu bangi baawulidde eddoboozi lye. Naye ng'enkya inshallah tujja kuziika Masaka. Kyalo bakiyita Senya, is it? Manya n'eddoboozi Farida Nalongo, senior citizen ate nga ndi comrade for 20 years in the diaspora.